abakadde abakazi era n'abasajja kuluno zindeese abavubuka abatuuse okusoma n'abawala sebasuula abalimi abali eyo byalo mbayisembe bateesa nsaba mwanukule guno omulanga gwe nkubye bannange ensi yaffe eno weetuuse efuuse katiru ekijjikayanya erimu ebirungi amasavu sigatenda kyokka tegali mu ffe baana battu naye teruganoonya n'abantu ba uganda twesiza nnyo emmundu ezitatuvaako leero pulaani yensuka obwe yajja ate olwo ne lukoleera okutesa ebituyamba abijo n'abaliddawo wabula tuli ku lumu ne gwebasedde mu katale n'alukoleza tyebintu bitusobedde bannange yeena ensi eneebeetya twalwana tufune ginaatuyamba naye ate tetuganyuddwa tyebintu baabisedde ssente mu bantu ate neesalibwako kyono bimulemye era ekyamulwanja tekwali kununula bantu olwo n'alogoota n'eginaatuyamba akyakudda mu nsiko ate mwattu neyeerabira nti mu nsiko mu nsiko yaffe eya uganda efuuse kabate efuuse luyimba tezanyirwako mu nsiko mu nsiko yaffe ekikwataka abamu bagamba nti badda mu nsika ate terya n'abayita mbe bateesa mugamba abakulembedde oba okumuwanga amagezi mu mbwe mulabe gye najuna ensi omukulembeze asula ntebe erigwa ate osula mbende kale alimanya ati ekikunyinzizza bw'oba nga tomugambye awo ng'omubala kuba mukyamu ng'ate tomulabudde kale alimanya ati aggwe kye weetaaga akikole nga tomugambye olaba n'omukazi bwe musula mu nju emu omugamba kate era omala kulaba nga takutta ekyo ky'omugamba n'omugoba ate si olumutuusa n'ogobeera omwaka gumala kuggwa omwaka ogumalako n'omukazi oyo atamanyi ky'omutegeeza naye ate gavumenti ebaako ebigisunda guba mutwalo wabula ogambye gimu ndi kyekola ntekimanyi era tebafaako kale eri kuyamba etya atagiyamba osalewo dde mu nsika ate ensiko nno temanyiirwa bannange tetugiddira kozza atagimanyi oyo ajooya aba girimu twaginyiwa dda ako kaali kakodyo nga kwa muzeeyi mulalye temumuyinze okubuukira munno waabuukidde ssebo okajjukira ng'ensiko mu nsiko yaffe eya uganda efuuse kabate efuuse luyimba tezanyirwako ensiko mu nsiko yaffe mu nsiko kwa uganda kusense eno n'ebulamu ensa n'ekyagoba obate mu buyinza z'ozimanyi zaali mmundu abantu ne bafa ne baagatagga obuwanga bulina bweru ate gwalowooleza mu mmundu baganda bo baafa mmundu mulina n'eŋŋombo nti waakiri okuggwawo oluwoganyu lwaki abakyami ab'omu ne mukwata emmundu eri lumala bantu n'ekyagoba obate butakkiriza kwogera ku ebyo ebitunyiza naye eno gavumenti eyaffe yakweyogereranga kyaleeta n'obukiiko omuggwanga bumala ebizibu byaffe obukiiko bukola tewali musaala bukola bulungi bwa nsi wabula ggwe n'obubuuka n'olowooza ekyokudda mu nsiko nti kye kisinga ha naye ensiko mu nsiko yaffe eya uganda efuuse kabate efuuse luyimba tezanyirwako ensiko eya uganda eno okukyusa abafuzi buli kaseera kiruma era kikosa ffe wabula nannyini kiggwa yakiweebuula mu ekyo kimanyanga gye tunaakoma okulwana n'emmundu ensi ene n'ebulamu ensa tulina nnyo effujjo ebyokufuna mu nsi muno byamalamu dde abantu abamu abatanula entalo obweruta basse bamera byoya ng'abuuka nga mmwe musigalawo kamukujje nga muyenga nfuufu
Nemutandika okufanga yennende bwerwa ali kubitwalya. Bwe mumala okulwana n'adda ku ntebe atolo n'abadobya. Ate nze nfuna nona tukulembedde emmundu temutiisa. Abalwana beyatendeka okulumba naye nga tabuzeeko. Ate teyadduka kutuleka awo olutalo olwamala kugwa. Ate nga tatudde kulagira era nga naye akekeza mmundu mu nsiko. Mu nsiko yaffe eya Uganda efuuse kabate efuuse luyimba tuzanyirwako ensikati. Nabaze mu nsiko mbuuzaamu ddala kiki ate ekibalwanya. Kyalwanya muzeeyi kyo kyategeerwa ffenna ne tumusemba. Ndi kaakati abalwana ensonga ziri waze munaatugamba. Tetwalwanira mirembe okubba n'okutta nga bitunyiiza. Ndi kaakati okuzuula afudde mundu era onoonya munoonyi. Kati n'essasi okubwatuka weekanga nnyo kubanga lyerabiddwa. Kale emirembe kiggwe gye weetaaga osalewo dde mu nsiko ate. Bw'oba onoonya bya bugagga tugambe mwekyera tunaakuyamba. Olemenga nkuzannyira musaayi gwa banna ate nga beza bujja. Ntalo muziveko ne mundu mpawo magombe gaza. Kale okwezimba kulivaawa nga z'ofuna ozigula mundu. Ate obujja wa wano bwe buganya abanji okwekoleranga. Oli bwali obwami ku kyalo okwali olwo nno ne bakukuluma. Ntata bawa abagagga ate ffe tunaddawani. Ku luno tebusosodde obwami era abaavu bali kakiiko. Kale ekyo muli kijja wa mu ŋŋamba eti mbu nno bw'abagagga. Ng'ate mba mulonzi abawa obukiika ate awo munaanenyaani. Muvaawo munenye pulezidenti mbu nno tabafuddeeko. Ng'ate mba mulonzi abawa obukiika omaama abatafuddeeyo. Gwe balonze ku bwami si kutuula awo mwattu okulinda bijja. Obeera mubaka okwetikka ebiruma abantu n'obituusa. Ate ebyojjeeyo si kubyazza ku byanjula olyenga ne banno. Ogwo nno gwe musaala omulungi ng'olya ne banno. Okwekusanga wekka b'otwala nga tebalidde. Munnange w'oli gwako ekizibu n'obatuma nno ne bagaana. Awo nno tobanenyanga lugende enjala ssebo terudde abange. Bwe nnamba siibula mu nsiko. Mu nsiko yaffe eya Uganda efuuse kabate efuuse luyimba tuzanyirwako ensiko. Mu nsiko yaffe eya Uganda eno efuuse luyimba efuuse kabate tuzanyirwako ensiko.